chaiko kampometi. Obo kateka mbichi mchala. Yeah, ati ya mchala wafungo. Kazoli mchala mkasa. By the way, kaniende bambi okute mkute. Nengo gambo tia. Ntimulu unji. Okute mkute vya dala kaniende. Mama, speed, speed. Hello, hello, hello. Hey. Hey, Vakula. Banaga, welcome back, baby. Thank you. How are you? Fine, how are you? Ngo okedze, obuda. Ekibuga nayo nize kulya kintani sina kyenkola nga bwomanyi emirimu nakuzirunga mitono nizokola sina kyenkola kunzi lwaki sidde waka omwana wabandi nafumbira kukatya nenywako lwaki mbona akulina mukibuga gyendi mukwano oli otya nze ndi bulungi sina ttabu olulumu lwenkoma onindaba nga atolba oli mupya gyendi abula nze ndeka kati ndono osanze tugenda olusenze kulaba Mwale kwe ya gala. Na yei ya ifako. Nzo mlaba. Mlaba. Wane wabambi mkule devyo. Njie na ya chuka. Kaburu unji omuru unji waba. Chieta ganyoku we peka mchini. Wainzo kumbo za ntinga kujubalito mlaba anga. Natira. Kala vade mkwa nubu angi wama. Vega kevisida vilinga sindawa kufumi. Katibambi ya nojeza. Kakana nangu wako. Yes. Ye bali kwa mkwa nubu nyuku. Tukahu, kwa nukwe na wako nonyi yako. Kakati nyo sanzi tulimukogila kumusonga za balongo. Hei ya vana? Ya. Kati inga, alimukunga mbenge pili vina kama konti, bali wa mwamikanga. Hini inga ya alimukunga mambu mzi, nsonga za nkuzi kwa seza vya kusaga saga. Mbutuino zo. Ale, mzi chenja gala, wa mtu ya tumtuale kupolisi. Nisango tuguwabe kubanga. Kakati, mamutu wala kupolisi wako mtu wala mkoti. Hade koti ya gala nyoku ulilo ujulisi. Kakasante ujulisi mkunganyiza. Buna amalo ukulumo msajio. Mtu katidewa yohani. Abana bangi. Ujulisi wakakasante bangi mbulina. Yona wako kukunganya ujulisi kumala kula ganti. Mkulu mkasante. Mkuleka nga tuantegede uonji. Chaka tuantegede. Chakongero kutegira. Chakongero kutegira. The light on. Ndi move abulaya. Mbera upload. Country. Sometimes mbera Dubai. USA. Canada. Kugamba. Mbera on and off. Na ye akadeke nzize kuwa na Uganda. Njagade nyambe kwa mkwano kwa yukuwa nsanze nga mtu fanya mzivu. So, ebi ntubi abana. Mubi indekele. Seganda mbi kwa sagani. Light on sile merewa. Kati mkwa atagane. Understand. Echo mchigusi. Yeah. Kati na wali yunga ambiente. Chunga zingira zibira bali. Okay. And wazenge jyotu sanzi nga tugeenda. Light windowsa tuvua. Tugeende. Okay. Kari, no problem. Kari tuwali uzivu. Yangu wa yombe kachai. Okay, light windowsa tugeende. Mwona. Kari light windowsa. See you next time, bye. Okay. Nenda. Acha tete chini na mta wana. Nenda kuni. Acha wana mizungu kwenye mizungu kwenye. Kwa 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 Thank you.
Bera, weba kufumba kachai. Owa alunze chile ilo. Kampo mide, kampo mide. Weba lefumba. Weba kusima. Kati ngende. Mimo jino mkwasa ganyenda we. Habana vani inze, tulaveche chidako. Mwana. Wakatuka tu ya gara fulumo ugeenda. Mimo jinsi vye. Uzi uwe nina. Enakwe bilize mazeni. Terikitambula buchimuche sivye. Aina abana joba asivye bakubama simu. So kangende malize mimejo. Nja kubama kumao. Na hile nakuzwa maze tukate wana. Mirimu. Ele wenatuka wendi. Tuloza anti saya gara. Bulichimunga che sivye jenari. Fisegele. Nimba ako bie malize no neno neno. Na inga sawa yu neno na. Zenko mawa. Bena. Ebintu ebiri ku mutwe kuno bingi. Sigamba nti nyuma njala giyitambuyise wenju. Naye nga mirimu gyesibye. Essaawa zino abaana bankubira amasimu buli kimu bakyendeetaagisa ogenda okuba kati byonna mpulira nga bintami naye nga nina ogenda nkole ki. Malirize. Wenaba nfunye obudde nja kudda. Naye ku luli twalina ensonga gye twali tetumaliriza. Enso, nisonga ki? Iyo ono mchala ugo wa yanjule ye baluwa. Ugenda kulote. Bena. Mchala ugo. Mana mweso nyiwa. Kubintu bya mpisiza mune vietu. Na uli langa antuse. Ne mweso nyiwa. Dara kwenye ne mufako. Ongambo tanti wa mweso nyiwa. Atenga ina ni baluwa. Ebintu bino otuuka ekiseera owuliranga bikutamye okusinziza ebintu omukyala byampisizaamu nawuliranga bintamye ne mwesonyiwa n'enkitta si ka bbaluwa kitegeere kubanga ndaba ajja kuleeta obuzibu kati ate abaana abaana bo baana njafunangayo obuyambi nga mwe naye ngaomukyala nga ye sikyalina nkolagana naye natuuka ekiseera ne mpuliranga sikyamalako naye. Natuke chila ne mpuliranga. Sicha amalako na ye. Ne mweso nyaba natuja funeche. Wewe mfuna ye. Ngamba wezo uyanga. Chili mwobuzi wabali bana bagi. Chila. So. Amina kangende. Adizize bintu bino. Ya kufuna ugude. Ya kunda. Namota. Bila. Tonesiga. Ombosa bosa. Kwezi ganani kwezi zena yu kusinzira kubiwa deo. Kari. Tonela linkira kangende. Nienga yongo mshara. Nachite echo. Kari mnage. Kari nyabu. Kacho ugenda kuda ubanita. Kanda be. Echina ala. Okusinzira ubude guna wabugize. Mnumwe jina juwe demangu njia kukubia. Ujina wate jina wa njia kulabe chokola. Hali, nange ngenda kukuchachi. Ogenda kukuchachi. Kimwatu wachono chirunji. Kari, obanda vila vona. Kari. Kari, mkama kule mbele. Kari, nyawo. Thank you.
obwedda nkubira simu obwedda oli kuki obwedda ndi bize esimu saji oli nkubye esimu kate nfiire ku simu ogamba otya gyebale nkubye esimu neŋŋamba bannange kikino kitegeera anyway ensonga ekuyisizza nabadde nempuliranga sibitegeera ensonga za fida yes ku bintu ebyaliwo byonna nonka tanugira jukira tulina abaana kakati oŋŋama nti tugende mu bintu binya bya fida really kyandibadde kikola amagezi ekyo so mbadde nsaba onsonyiwe nsonyiwe ekintu kya fida ekyo kuba ebintu bya fida mbimanyi mbimanyi so mbadde nsaba onsonyiwe ekintu kya fida ekyo tutambuze ebintu bino nga birina otambula ne muzeeyi naye nja kwogera naye actually wandyogedde naye okusonyiwa yes nsobola okusonyiwa nemanyi era nanti era nagenda mu fida lwa nsonga bino byokola yensonga lwaki nagendayo naye bwoba obirese nsobola okusonyiwa era netambuza obulamu bulungi ekyo kitegeera ekyo nkitegedde naye mbadde nsaba bintu bya fida bino obijje mu mbeera eno gyetulimu tutokyeralikirira nsobola obijjaho naye era nga tonaba kujja kuzannyo olina okukolayo ekintu kimu nenkusonyira ddala oba netuddamu bulungi nembyesonyiwa ebya fida kintu kimu kyolina okutegeera n'okwesonyiwa abakyala abo teweerabira ndi mukyala mwanjule kakitegeeza nze gweolina okulaga mu kyaki nze gweolina otwaliwo omusumba ekyo kindekere ekyo bwona oba okiresi okikakasa kijja kuba bulungi ate naye buli kimu kigenda tereera nsaba kunsonyiwa nze kusonyiwa sirina buzibu ekyo kyokka kyoba onkolera katugende tubeeku byetutereeze ekirina buzibu ate awo kyonkoze ekyo onkoledde konsonyiye okoze kya mulembe kikyemba nkulekera kitegeeza wampise kujawantukidde bakazibukikyemba nkulekera musajjaku biki byoka okuŋamba wali twabadde kujawantuwaŋambyeku kyonaye agenda kuja kitegedde kitegeeza wampise kundaga bakazi sijja kuliza simanyi kigenda njagala mbulire wagenza okundeeta wano ngaoyagala kundaga mukazi we tomulabi sagala kunteekanga mu bintu byakasasirasinakyemanyi gwe kikyolabi tomulabi nze ebintu byonteekamu sibyagala kitegeeza oyagadde nzije wano mulabi kati mulabi sagala kunteeka mu bintu ngeebyomukyamusoni mbadde nkusalindako tukireke ekyo maze okwerekera mukwano gwo kikyati obadde musanyufu ddakiikirimu ate kati ofuukuuze golinga ludde ofuukuka nga budde naye mukasa onookomadde okolaki okomadde okolaki onookomadde okubeerawo nga gwe amaaso gugakuli mu ngalo gatigati wakola ki kyotegeeza
Buto ina choma nchio koze. Tewali, tewali chenguzi, chibichi ngambe nchio koze buti nebuti. Wina wina no guamu, no tunuri wa mkaza zifu tola wanga kumutu ya naenda, wali ingiza wa kugamba, naebwe. Mkaza mbutu fembela azu, sinu unji. Makula. Na ye, mkusasi. Katubadu ya gala antunuliwa, umpade introduction ni tuono, wambu ita mbulaita kwa mungu wangi. Uyakala wakumpa introduction ni. Ntunuleri bali umutu kumpa introduction. Nita sika miambu ntunuleri. We nari mazo kunyonyola. Walitambu depta mzino gena. Because vya wadako late. Iba devi runji. Na ye koloko iba devi kunyumida. Osiga deo no utulo uli. Dizembo ziyo na yona. Paka wetumari. Ntudenge songe ntu usisa kwe njini wadudocha nyonyola. Chono mkwano kwanke. Abadita vila kuno. Abadita vila kulaya. Bichi bichi nevi mtefandu. Chazi kunyamba kuri kuchaba. Mwabula nze mkusasi. Katino nawe yonsobiyo. Kwa dirotio mtu ayambala ubibu watio, uvaji ni mbelezi fanda weziti. No mleta waka, awali abanabu, awali nebao. Kati mkasa nze kankuburi, nisonga rachila itumia, awa abade wanemu. Nisonga ya vana. Singati abade wana, zesari batina, because mumanyi. Mumanyate. Kuto inacho mumanyi kuhu. Kati, nisembeira zi. Mbanga di mbazi na emi ya kuminita nuplazi. Mumanyi. Manyenge diyo muku wa saganyamu. Kati huyo mgeenda kutandika kutambula babili kuchabana. Gawala wa mundi mkuu mwebuti. Mufurumie gate. Mufutambula. Mukasa no kwa nge saa weno muagala kukufuna bana bangi. Ila nino kutambula na hiyo bati hiyo bati ya. Well, na hiyo this time gumba mgeenda kukufuna bana. Bila mwegende liza makula. Bila mwegende liza nyo. Mwagami mzuru okuda mwosobije nakola. Nati makula. Ebyasa okotugwa kuwa bidaba. Ekizimbe kiramba makaga fimaramba ni tugatunda. Bakutadde mukomera nga twagalo njagaloze mukomera kwanze kantundama kanzije mchara wange mukomera this time tugenda kusasuza chi I'm not ready to spend this time amateko ogamanyi mulungi nnyo nti ojja kutandika ekintu kino nga gwe mutuufu eh bono batalina bujulizi bulungi bumalabu kwata muntu oli kumukubera nti bumusingi so musango ugenda kwesanga nga ate gwoli mu nsobi ng'okutene sente eziririra omwami oli ebiseera bye n'ebyafiiriddwa musango. Yonanga kwa mbili. Soko leki. Kati choka amba mwze mbele untule kutu zimberenga musiru siru. Siku tula. Ntule kwa kwa ina wanabu wanendo mkane na maka. Kula. Kwa wazala dawa nabu. Na inza abangi siri nabu. Kula. Choyagala sebo. Njagala nyofu na aba nabu. Mm-hmm. Njagala untege. Ati nabafuna tanga ntude kutu ziwaka. Siku tula. Ujia kubano onya. Neba nonyi mkwe tofu. Makula. Kwa kukamye konte makubo geni mubano onyeza musimato. Chengu nyonyola chiriwe chiti. Amate kwa gama. Kwa gama kwa mkwe nga mange kubiyaba na because tuwa gala expense yu na yu na. No. Expense. Okay. Kale tewali ya expense. Toke na kuteka msente zonazona. Webileke. Makula. Njabie kwa lida. Njagala umpulidize mu kechi ntuchimu. Ugenda kutandike kechi ntuchino. Nga kwe mtofu. Mm-hmm. Na wizo kwesa ngangate, ekintu kino kikudde gwe kenyini. Nga chinzira batya. Okwatene sente, oliriro omwami oli gwotutte mu kkooti mu bukyamu. Makula kinjagala okugeza ko. Mukasa gwe ky'oba omanya. Aba abaana be baana bangi. Sisobola kukola nsobi mirundi ebiri. Bwe beri yali nsobi nga najikola kubali abalongo. Ino tegenda kubeera nsobi. Abaana nabanonyerezaako bulungi be baana bangi. Bw'oba owulira gwe kikuluma, mulinze okufuna abaana bangi kireke. Tote kamuwa denusu nechukumi, ojala wabasiyo na abana bani. Ziyagala nyoko ujigiri. Ama tote kamuwa dechukumi choo, antu gogama musimanyo uja expensive. Uja expensive ichi. Kati gogenda kuzijia wa senti, zoga antino. Kwa mireke, goto payonzi, senti za ngija zifuna. Ugenda zifuna mungi ichi. Kwa hati kwa kala abene na abana bani nangi, sanyuge kuhunga mu. Abana mbufina abana wafina wakazi mwabati. Ugeza kwa kumula gechi tufu, ayomba buyomba. Ugeza kumula gechi tufu, yeya yagala kora ngiga umuweza. Thank you.
kikangende nimo jino kwasa ganyenda be abana banyinze babe chichi japo moya wa katupa tu ya gana mumo bento bana mwezi ni wa Kwanza niye ukoze cha mulembe. Ito kete. Kuli, aina songa jito ya chumba ni nini? Nsi, songa ji. Iyo ndo mchala ugo ya njule yibaluwa. Ugenda kuloji. Bena. Mchala ugo. Mana mwesu nyiwa. Kuhindu ya misiza mwini betu. Na uja anga mwuzi. Mwesu nyiwa. Ongambo otantu wa mwesu nyuwa, atenga inani barua. Ebintu bino mutuke kise, huu janga kutekani. Okusinzi ebintu omuchalo ya pisiza. Uzi uwe nyo na, unako Aina abana, jyo baasi, jyo baku kwa amasimu. So, kangende manize mzinyo ito. Jyo kubawa kumao. Na hile na kuzumeza jyo bapilo. Mirimu. Ile mwena tuka kwenye. Roza nisara. Mirimu nga chane sijete ya lini. Pistakire. Nye mbako ni mali zenu. Nye nye. Na yenga sawa ya nye. Zenu kuma. Bena. Ewe nkwe vipu mtoko mba vingi. Bena. Tone siga. Ombosa bosa. Kwezi ganana, kwezi zene uksinzi lakuiwe teo. Tone la liki, nienga yungu msia. Nachitecho. Kaya nyamu. Chogena kuda kwa mbita. Kandabe. China, uksinzi lakuiwe kuna wakujizi. Mwengitani wete mamu njapu. Kwa tekina mamu njapu la kukona. Hey. Nangi mene kukichacha. Oge na kukichacha. Kimato cheno chirunji. Kari, obanda vila vuna. Kari. Mkwa matoto mwurunji mkwewaza. Kwewaza kubangu uri mwurunji. Kwewaza kubangu ujude umtima mwurunji na ukusasila. Kwewaza olobula mwa umuami. Era kwewaza olwechila vecho umuami. Webale mukama atukumye, atukumye nga abamu nga tuli balamu. Si magezi gaffe, si kutegeera kwaffe n'ekisaakyo mukama ky'ekitukumye. Ngulumiza erinnya lyo Kabaka Katonda wange. Nkusinza ayi Kabaka wa Bakabaka. Webale mukwano gwange, webale kubanga olina ekisa gye tuli. Ne bwe tuba nga tunafuwa mukama waffe obeera wamu naffe. Cheva nzija mmaso kwa mkama tata nukwe ombeka. Nga nkusaba onsasile. Onsasile onsonyiwe. Obutali butukirivu wage. Mazima dala mkama ngaba ntisonona. Mmaso kwa mba mulimba. Nsonyiwe olw'obusungu. Ate nsonyiwe dala olw'obusungu mbadde na weri mwami wage. Mbadde na mchawa. Ate nga dala olw'ogera mchawa andikiwa. Nti omwoyo omutukuvu gwe watulekera, nti ebirabo bye kwagala, kusonyiwa na kusaasira. Mukama nkwatibwa ekisa onsonyiwe. Mbadde sikwatibwa kisa, omwami wange mulinako obusungu, mulinako obukyayi, naye mpa ekisa okumusonyiwa. Kitwala gwe Katonda wange, okumpa ekisa okunsonyiwa. Era muteeka mu maaso go Kabaka wa Bakabaka. Muwayo joli, mkwega ilira mukama wange, omusasile.
obunafu bwe ebikolwa ebyo n'ebitali bya wa Katonda watatambudde bulungi Mukama. Mukama taata oyogera mu kigambo kyo nti oyimiriza ekibi n'omusango. Mukama taata oyo omwoyo ayimiriza ekibi n'omusango leka amukyalire atambulira mu butali butuukirivu. Obwenzi obw'abakyala abangi musaasire omusonyiwe, musonyiwe mukwano gwange. Muteeka mu maaso go taata gwe weka asobola okumuyamba kubanga awatali ggwe teri mulala asobola kuyamba. Lungamya ebigere bye, lungamya amaaso ge, lungamya olulimi lwe, lungamya endowooza ye. Nsaba amaka amalungi agateredde Mukama kubanga gwe ogaba obufumbo obulungi. Kuyaayaana w'omutima gwange gwakufuna Mwoyo Mutukuvu. Naye taata kubanga okkiriza nti omwami Kalisa y'omwami waabwe, mumpeeremu omukisa. Tuyingire mu ndagaano ey'obufumbo obutukuvu eweesa erinnya lyo ekitiibwa. Mukama nkwebaza kubanga watugamba nti we tusaba okkiriza nti otuwulidde. Weebale taata, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu mwensabidde n'okwebaza. Amiina. Kyenyi n'okukola onuva n'essanyu n'okumwogererayo era owa taata we atisaaba ekengeri gyakikola kubanga nze sijasobola. Musumba anange kama yebazibwe gyendi musumba kale nawe gyebali akasana nga kanje muzeeyi gyali talina buzibu nemukadde naye tebalina buzibuanti era nze nga ngamba oba musumba naamusanga nga simanyi oba nsobola okusanga naye kanzi gye nsabeko bwe mba sikulabye nenzireyo kati bino ebya Vanessa byakuma yatuleka wali nga wali oyogeddeko naye nayogedde naye naye kirabika ndoza yeetaaga kuwa budde muwala wange ayinza okubanga taliredde kubeera ng'agenda mu maaso n'ensonga mugamba awulidde ensonga ze nemugamba okay njakugera ne Franka musanga munnange akitegere naye yandageze nti yeetaaga kuwa nnyo obudde bungi alabika tali simweteefuteefu ku nsonga z'oliko naye mu bigambo bye yayogedde kati musumba nze siina buzibu kasita naawe kya nti mbadde mugumiikiriza nnyo naye mu ebyo byonna waliwo ky'otanaba kumanya. Ojjukira omwana oyo bwe yatuleka wali yali agenda ku poliisi. Poliisi ng'akolayo ki? Yali agenda ku poliisi kano akavubuka kano ke wamugaana oba okamanyi ke kandikozi kano kewamugaana kanyukanja baakakwata n'enjaga ate muwala awo bw'ategendereza naye bajja mutwaliramu bamukwata n'enjaga yabikukweka munywi wa njaga yina ekigurupu ky'abaana b'enjaga babeera nabo batambula nabo ne muwala awo bw'aba teyegendereza bajja mutwaliramu ono omuvuka akimu omusango gwe bamukwata bamusanga n'enjaga mu nju. Poliisi yamusanga n'enjaga mu nju ne bamutwala. Okakasa? Nkakasa bulungi kuba ku poliisi nayita ne ku kyalawo wonna babyogera. Jjukira nze oluusi wenzanyira omupiira naye nga bonna babyogera abavubuka babyogera kyekyo. Vanessa n'atambulira nsonga ngezo n'azimbuka. Anti we nakugambira oyo mwana muzibu simanyi kinaabaawo naye kati omuvubuka musibe omuvubuka ali ku poliisi bamusiba bamusiba simanyi kataawo naye ojja mubuuza funa olunaku omubuuze oyogereko naye olabe ye kyanaakugamba. Um.
mwana wange mutugwa yakala wanjaga gani tako makubero omugu omugundi tobaba aina group zabera nazo abavubuka batambula nabo ngabona banjaga kali tujja kogera kali musumba mukama yebazibu amina tujja kwataga kali musumba naye kangende musumba ekitegeeza nono omwana tanjagalira ddala ne taata wo olaba akimanyi ne taata wa akimanyi kale olwagenda kutegeera Franka yaani bagenda kutegeera Franka yaani okuva na leero simanyi nengenda kulaga kakimanyi kinyini genda kutegeera Franka yaani Juba dola gato mazeno agenda. Kia chito sewa. Funyamu kuzibu zibu. Buzibu uji. Njaku gamba. Sorry. Njaku gamba. Sorry. Chichi, kia chito sewa. Mwagida haku, yukida nage. Chia chitu zeo. Ya kugamba. Tunela nikiliza nawe. Chia chitu zeo. Mwagida haku, yukida nage. Buzibuchi. Nja kunyonyola tonelaliikirira nja kunyonyola kale kati nkukolereyo kyakunywa kyokole ka smoothie ka juice oyagala kayaki kyakulya kyonna kyonna ngenda kikolera anfunira kumazimbe kato nawe smiling like at least Funia kwanza mwenyewe. Tuna kaka smile na wewe kila kondo ngende at least 10 verses. Funia kumaza kwa kunywa.
kangalete. Charo. Sorry, wow. Ogambo uti. Ndibulonji. Jebali. Kale nao jebali, sorry. Kubye simu nengama banange. Chichi no. Chitegea. Anyway. Ezonge kuisiza. Nabadei ni mpulilanga. Sipitegea. Ezonga za. Za fili. Yes. Kuintuwe vyari uvyo. Nano, nka, tano, jiraji. Chukila. Tulinaba. Kakati ungama nti tugende mu bintu bino ebya fida. Really kyandibadde kikola amagezi ekyo. So mbadde nsaba onsonyiwe. Nsonyiwe ekintu kya fida ekyo kuba ebintu bya fida mbimanyi. Mbimanyi. So mbadde nsaba onsonyiwe ekintu kya fida ekyo. Tutamuze ebintu bino nga bino tamu. Ne muzeeyi naye. Nja kwogera naye. Actually wandiyogedde naye. Okusonyiwa. Okusonyiwa yes, nsobola okusonyiwa. Nemanyi era nanti era nagenda mu fida lwa nsonga bino byokola. Ye nsonga lwaki nagendayo. Naye bw'oba obirese, nsobola okusonyiwa. Era netambuza obulamu bulungi. Kyo kitegeera. Kyo nkitegedde. Naye mbadde nsaba bintu bya fida bino. Obijje mu mbeera enje tulimu. Tutoshera likuja, nsobolo bitja. Na hila nga tunawa kujia kuzanyo. Hei. Oinukola echi mtuchimu. Ne mkusonyi ila dara. Oba ne tudambulu unji. Ne mbiye sonyiwe bia fida. Chintuchimu cho ino okutegera. No kwe sonyiwa. Abachala. Abachala abo. Tewela bila ndi mchala muanjule. Kachitegeza nze golino kulaga mchachi. Echo chindeke. Nze golino tuwaliwa msumba. Echo chindeke. Echo kuono mochilesi. Ochikakasa. Ochikakasa. Oh, ati. Nebuli chumuchi genda tele. Hali. Nisaba kumusonyo. Anzo kusonyo wa sirina buzibwe. Chichoka okay. Chobo mkolela. Katu gende. Tubye kubye teleze. Hali. Sirina buzibwe. Ata otyo onko zeju. Onkole te. Kumusonyi ye. Okoze cha mulembe. It's okay, it's okay. Chichemba nkulekera kitegeza wampise kujja anene wanti kide batazi chichemba nkulekera musajja ako chindekere bichi byoko kungamba wani.